abaka parliament babiri okuli Muhammad Segirinya owa Kwempe North ne Ani Sewanyana owa Makindye East bebamu ku babaka abakwatibwa ku bigambibwa nti balina kye bamanyi ku ttemu ly'ebijambiya Masaka. We butuukidde olwaleero nga bano bazze balabika mu kkooti enfunda eziwera nga baagala bafuna okweyimirirwa bawuze nga bava bweru okusobola okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'okutegeeza kkooti nga bwe bafuna obuvune nga bali mu mikono gy'abakuumaddembe. Wabula bino byonna bikyagaanye era Segirinya ne Sewanyana bakyali munda. Olwaleero abooluganda lw'omubaka Segirinya nga bakulembeddwa mu maama we Justin Nakajumba Ssanyu, Luwemba Alex, kansala w'omuluka gw'Ewandegeya Thomas Bagonza ne Muhammad Nsubuga, kansala w'omuluka gwa Makerere ku lukiiko lw'eggombolola y'e Kawempe batutte okwemulugunya kwabwe mu kakiiko k'eddembe ly'obuntu nga baagala ensonga z'omuntu waabwe ziwulirwe. Tusaba ab'ebyokwerinda ab'amakomera kw'oteeka ne gavumenti bannange mutte Honorable Segirinya bumutamuta obulamu bwa maama bugenda gye mukoma okumusiba n'okumukuumira emabega w'emitayimbwa maama we pressure egenda kumutta. Kyokka wasoose kubaawo kusika muguwa ng'abasirikale abakuuma ekitongole kino olw'okwagala okutangira bannamawulire okuyingira yafeesi. Era mu kavuvungano kano maama wa Segirinya alabise nga mugonvu agudde wansi ekidiridde kumuyoolayoola. Thomas Bagonza agamba beekubidde enduulu mu kakiiko kano okulaba nga bayambibwa kyokka bwe kalemu okubawa obwenkanya bakukolawo akatiisa kubanga eddembe ly'obuntu lityoboddwa mu ggwanga nga kakiiko kano kafuuse kyesirikidde. Ne bagenda maaso n'okutunuza. Tetuina nsonga yonna era tetujja kuwagirisa, tujja kukunga banna Kawempe North Constituency, tukunge banna Makindye East Constituency n'abo abalumirirwa eddembe ly'obuntu lyonna lyonna era abalonzi b'eddembe okulabika nti bavaayo ku nsonga eno tubanje eddembe ly'ababaka abo ko ne bannayuganda bonna abatulugunyiza. Obujjanjabi Honorable Segirinya bwabadde bwe yafunira e Kenya ssaako ne buno obwawano obwava ebbaluwa ebulifaling e Kenya okulaba ng'afuna obujjanjabi era n'okweyongerako obujulizi tutaddeko ebifaananyi ebiraga engeri Honorable Segirinya Muhammad gye yatukyalingibwamu ebifaananyi eby'ekigo bwe yaddamu okukwatibwa n'ebifaananyi ebiraga Honorable Segirinya Muhammad ng'ali mu ddwaliro nga talina ddagala nabyo. Galo soko mpeku. Mugana nge Bobu ntambeja kunya mbani timu nzirize kuchifana nchi ya mama wa Muhammad Segirinya. Nga gude wansaa kankana. Chenja gala choka. Ddala waliwo mu kubalamuzi be nali nsinga okunyumirwa enkola gye yakolangamu ebintu bye byabeeranga jokingly nga basinga balowooza oluusi yabeeranga mutamivu well yanywangamu ku mwenge yalinga mu America nga bamutwalira emisango naddala egy'engassi naye nga tasalawo okusinziira ku bitabo ky'ebigamba naye ng'asalawo okusinziira kwefumiitiriza. Amateeka ge tutambulirako gaakolebwa abantu buli omu gye yava ne bwe yali asuze bwe yaleetanga etteeka eryo naye waliwo kye bayita okwefumiitiriza waliwo kye bayita obuntu. Bwe ndaba maama wa Muhammad Segirinya ate ebirowoozo tubiddukira ku Muhammad Segirinya ali mu kkomera ebirowoozo bikomawo ku mmange gye tulidda nabakyo. Olwaliro okwefumiitiriza ku ddembe ly'obuntu era nga Uganda limu ku mawanga oboolyawo agewayo ne gagamba nti tugenda kufuba okulaba nga tussa ekitiibwa mu bikolwa byonna ebirina okuba nga bitaatira oba nga bisaawo biteekawo embeera abantu abawangaalira mu ggwanga Uganda okutambulira mu bulamu bw'eddembe lyabwe nga balifuna. Bwe tunuulira embeera eriwo kijjidde mu kaseera ng'omwaka 2022 gutunuulirwa ng'egimu ku myaka egyasinze okubeera egy'omutawaana ntera okwogera n'abantu ab'enjawulo ne baŋŋa nti tuyinza okuba nga ku mulembe omuseveni omwaka 2022 oyinza okugivuga okugizza emabega n'onoonya gw'ogugatta nagwo ne gukubula. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu ku BBSKATI ffenna byaffe. Siina kye nsobola kwogera nnyo ku nsonga zino kubanga zirimu amateeka mangi.
natunuli nenga mati muntu kya subolo boli ya okubanga atwe chifana nye chitufu unakuru wa Uganda yega takunsi yona okwefumitiza kuna kure Eddembe ly'obuntu bulinga 10 omwezi ogwantenvu buli mwaka eranga Uganda olwaliro tiyasaze ogamanti mikolo tujiimiriza jigenda kubera yo eranga batunulira boli ya ogamanti tukoze chamanyi nyo okutatira Eddembe ly'obuntu kijide mu kasera nga tuina ba political prisoners abenjawulo abali makomera agenjawulo kijide mu kasera nga America kyejie teke mvumbo kyejie teke obekalige nga kyejie kalige akulira ekitongole kikesi munda ekya CIA Major General Abel Khan Abel erinye dalanja dijokira lidu sembongo bwa kandiho we bale nyo ngemu ku nsonga gye batunulira yensonga yokutyobola Eddembe ly'obuntu ngemu ku nsonga gye batunulira be bantu abasibirwa mu makomera ngensonga etunulirwa be bantu abakubwa amasanyalaze mu budukulu ngensonga etunulirwa be bantu abayisibwa mu byokola bya sexual abuse kyesimanyi kye babadde bategeeza sexual abuse ku musajja simanyi kye babategeeza n'ebiringa ebyo si yeyeka n'abanene ab'enjawulo kijide mu kasera ng'abantu ab'enjawulo bakwatiddwa bali mu makomera ebyobufuzi kijide mu kasera ng'ebibiina by'obwannakyewa eby'enjawulo ebitakabanira Eddembe ly'obuntu biggaddwa ebyenjawulo ebyavaayo okubanga byogera baabiggala Uganda nitusigala nga tugamba ntugwana okubeera kugamu kwagamba wange obaoliawo agatunulira olunaku lwange ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa December ng'olunaku olukulu nga twegatta ku nsi yonna Council George Musisi ndi naye mu studios oli ku BBS telefoni na wano wafuuka waka soko obuze muna Uganda akulaba ebisinga gwagenda okuyogera olwaleero Abalabi ba BBS Telefina tubalamusizza mwasize mutya sebo muganda wange Frederick nitukwebaza nawe okuddamu okutukyaza Yesebo nze ndi a bit emotion ku bintu ebimu ndi muzadde ate nga ndi mwana yakula ne maama ndoza nsobola okulaba taata nga alina embeera gy'ayisibwa mu boli awo simanyi nensigala nga ngoma kubanga ndi taata naye nnyina kye sigumiikiriza nga maama kati oluusi mpabwa oba mpaba nendowooza nti abalamuzi abasirikale ba poliisi nendowooza nti bannamateeka abawabi ba gavumenti n'ebiringa ebyo balinga nze oluusi nga tebalinga nze b'emitima gyabwe nga babaga nti mitima gyakaluba bwe ndabye maama wa Muhammad Ssegirinya nga sigwe mulundi ogusoose yasooka n'agenda ku paalamenti n'atafuna bwenkanya agenze mu kakiiko k'Eddembe ly'obuntu obwenkanya kitumanyi waabwe n'abaayo azaayogera zaagenda ku kkooti buli Muhammad Ssegirinya olwabeerayo olumu yafeyintinga obwenkanya agamba sijaga nti talaajana mwana we kubanga ateebwa era tagamba nti talina musango naye aga nti mutasobola mbu omwana wange Uganda yegasse ku nsi yonna okwefumiitiriza ku Eddembe ly'obuntu tugwanidde okubeera ekitundu bw'otunuulira omwaka 2022 obaoliawo neyanza nnyo Frederick ekisooka nga bw'ogambye nti binakuwaza kubanga omuntu yenna alina maama we alinamu n'omutima ogw'obuntu kuba Eddembe ly'obuntu balita Eddembe ly'abuntu kuba kiva mu buntu human rights kiva mu kubeera muntu era nga tukuza olunaku luno olw'okuba nti Uganda yegatta ku nsi yonna ne bagamba nti waliwo ebintu ebimu bye tugenda okuwa abantu bonna olw'okuba bantu era ekiwandiiko ekyo kyasayiningibwa Universal Declaration of Human Rights bingi nnyo ebikirimu ne tubiteeka mu mateeka agaffe agali mu Uganda ne tubiteeka mu ssemateeka eri abantu abagambanga nti ebyo by'abazungu naye Eddembe lino siri abazungu bino byabuntu omwaka gwe tuwumbawumba okuva we twasemba okuza olunaku luno December 10, 2022 okutuuka olwaleero nga bw'ogambye nti gye gimu ku myaka egisinze okubaamu ebisoomooza abamu omwaka oguwedde ne guno bagiyita emyaka emitwa so lwati tokera olutwa emyaka egirimu ebikulu ebyefaananyiriza ebyobutwa emyaka emitwa tulabye abantu abafa president baalaga nti baali basomoluka ne baalaga nti abantu abafudde mu butanwa abaakubwa amasasi mu butanwa yali mwaka guwedde mu November mwaka guwedde baali over 30 abaakubwa amasasi mu butanwa tebaali mu beekalakasi naye ne bakubwa amasasi mu butanwa.